okubeera ng'osazeewo n'ogamba kodduukirire omwami ono MC Kato. Obangambe nti kwagamba tosobola kugamba nti ndi mu byamataka naye ate obuvunaanyizibwa obw'okukwatirako ndowooza abantu abatubeereddewo nabo bulina engeri gye busigala nga bwaffe. Somaba ekibuuzo nkitegedde bw'ombuuziza nti bulijjo tuli mu byamataka. Lwaki nkubuuziza bwentyo? Lwaki osazeewo n'ogamba kw'oteekinga epaati mu eventi y'omwami ono MC Kato? Mulongo atubeereddewo nnyo. Mayi mulongo ono muteeka mu kifaananyi ky'abantu ababeererawo abantu nga tebannabaako we babadde. Kubanga ebiro bingi Sozo property nga tannafuuka ya kabi. Bano be baana baabeeranga ku mizindaalo nga bagenda bayita abantu. Mujje Sozo property erina ekyaddala. Mujje Sozo properties erina fanicha, erina kino, tulina poloti. Ng'agenda akikola ku mutima ogwo. Ebbanga ddene nnyo eriyise. Ndowooza nga tetunnaba na kujjamu kumanyikwa, tetunnafuuka b'amaanyi, nga tetunnamanyikwa Sozo property. Bano be baana ababeerawo be twandiyise ba foot soldier. Mu biseera ebyo abaakubanga emmundu okufuba okulaba nga Sozo property efuuka y'amaanyi. Simanyi spirit gye yagijja, omanyi muvaamu omuntu oyo n'akutunuulira n'akukkiririzaamu nnyo. Nga kugamba ng'enzikiriza gyakukkirizaamu naawe togyekkiririzaamu naye ng'alaba oli waakabi oba ogenda beera waakabi n'ateekamu amaanyi ago kati ye mulongo oyo naye eventuali katono n'atusaasira ate ne tubeera baakabi nnyo kati bambi bwaselebratinga emyaka 15 tetuyinza butabaawo naffe mukubirako mumundu muteerawo kintu kye tugamba kyalifa teyeerabidde. Okay, mu biseera ebyo byogambye ng'okyahasoli nga tewamuwanga kasente. Of course, oba omuwaayo abantu bannyo tubawa ssente tulanga nti omuntu abadde alina waakola naye neyeegobawo baba babadde bamusasula oba omuwaayo okusobola okuba nti atambuza obulamu naye mubamu omuntu akozesa omutima kiringa bwenna anti nyingi nnyo kati tunula mweruwa tunula eno justin kati awo simanyi bade manyo oyinza okunnoonyamu kale nti mubamu omuntu gy'owa akozesa omutima n'agamba nti ekintu kankikole kisukka ku ssente katugeze mbamawulire zenna mikwano gyange bangi abamawulire nga asobola osobola omusanyusaayo katugeze n'ekintu nga kitono nnyo n'agenda n'akuteeka ku platifoomu kwegambe yandibaddeyo obuwumbi obungi okitegeera nti oba omuwaddeyo naye kyakukolera obanga atamuwaddeeyo mubamu ekyo ekintu ekiri extra. So biki byeyakolerako ennyo ebyakwatako ennyo ng'oggyeko okubeera ku drive ky'ogamba nti kino bane nkijjukira. Ffe baadivatayiza omuntu ekirabo ky'asobola okukuwa kwe kumanyisa abantu. Bw'ogenda nga omuntu ng'alina obusobozi bw'okuyimirira mu bantu abangi n'ayogera nti gundi ali saaviisi yonna gye weetaaga omulimu guwe gundi abakuwadde ekirabo ekisinga. Waba akuwadde bizinensi wadde oba togirabye mu kaseera ako naye bw'agenda ng'akwogera mu bantu kuba akikola. Abeera ku microphone n'agenda ng'akubazi drive muno mwonna mu Kireka ng'akuba abantu mu Kireka. Mu Kireka ebiseera bisinga omuntu wagamba nti ŋŋenda Kireka esooka okumuggira mu birowoozo nti ekireka waliyo Sozo ow'ekireka ku Kamuli Road. Bano be baana babadde ku ground nga bakuba emmundu eyo bakuba ekigambo ekyo okitegeera. So mu kuddamu okwangu ngu ye yandibadde omuntu gwe nandigambye nti atutaddeyo mu bantu nga tetunnafuuka b'amaanyi. Ku linnya lya Sozo properties omuwa percentage ki ku rebuilding? Nyinza okumuwa Sozo properties nno nyinza okumuwa nga 28%. So muwa nga 28%. Okay. Abantu abasinga badde bakumanyidde ebintu bya property naye bw'ovaayo n'ogamba kanteekinga epaati mu kivulu kino olowooza oba tufuuse nga promota w'ebivulu? Simanyi muntu bw'ayinza kuntwala nti oba nyinza okuba nti nfuuse promota naye ndowooza omuntu yandikitutte mu mbeera egamba nti kiba kirungi omuntu n'obeererawo omuntu eyakubeererawo si mu mbeera yakugamba nti obeererawo omuntu akubeererawo mu mbeera yonna mu sekita yonna nyinza okufuna enkya mukwano gwange nga alina kyaselebratinga nga wamawulire neŋŋamba kange nembeererewo gy'owe ne njogera olugero lwange ne gy'owe abantu ne babadde batamanyi nga tetuli mu kamera. Bw'obadde oyogera ogambye oli w'amataka oli wa bintu oli wa bizimbe kiki obadde otegeeza tusuubire ku lunaku olwo ogenda teekawo embeera mu bulamu bwe? Nteekwa buteesi, nteekwa buteesi. Kiringa bw'onoogamba nti omuntu ono gwe ndiringa naye waliwo kye batera okugamba nti osobola kugenda mazina ga nkima oba weewala emikira kubanga ziri nkima za mikira zijja kukona mikira kati tosobola kugamba nti omuntu omubeereddewo w'amataka
wa bizimbe nti mu chanzo kusanyusa nacho chinzo kukakana ko wansi wecho Okay, tufunye chance na tukufuna olwalo katukubuze. Ebintu byebidongo kati obi ayinga. Ebivulu bayimbi tulala bako omwami gwe bayita Pastor Amon. Ngagamba ali. Yeah. Wafuka talent manager kati. Nyinzo kuba si managing talents na yenyinzo kuba manti talents nga business zitugasa nnyo. Be bantu abaline dobozo erisobola okwogerera abantu abangi. Kati ate ndi advertiser. Nze kyennoonya nange bantu bangi. Okitegedde ekyo nti sirina ngeri gye tutasobola kuba nti tukola nabo. Wabeerayo ebirabo ebigabibwa ku bivulu. Sozo property management kikyatekekedde bafaani ba kata abanajja ku lunaku olwo. Olina engeri gy'ogambye Sozo property management. Simanyi oba okitamize nti Sozo properties kati ekola management y'abayimbi. Siwekiri, siroza nti kiri bwe kityo. Naye ngamba nti tukwatirako talents nyingi nnyo mu Uganda. Nnyo okubeereza akabi. So buli ali eyajja akunoonyeko. Not necessarily. Naye kisinziira. Sinza gamba ye oba nedda. Naye kwe gamba kisinziira. Mulimu talent nga mu butufu nnungi. Wakugamba nti kankole kino party yange Sozo properties namwe munkolere kino mumpe kino nange ndabe ngamba wa kino then bwe tukinwamu nga tulaba kikola nga tutambula yeah. Akasente okajjawa banaisozo ako tetulaba noyita abantu noyita ba public figure ba TikTok abayimbi ba celebu okubeera nga bakubira obula ndi mu business omuntu wakola akalanga bakuwa decent omuntu akalanga konna bwe nkakuba olwedde mba mazokola sente Nawe mba sinaziraba akala nkasaka itaweka ati mama zokola. Dozo muntu ya business yena so olokuchitegera. Nti sente si ensonga wabula kalango manyiga kalango ngeri je ka flow inze. Okay. Yeah. Kati nga tumaliza kuluna kulwa kato. Abantu. Basubire funa chi. Abantu baje basanyuke okusinga da mikwano ja kato. Baje bamusanyukireko. Okay. Of course ndeka teka zonna za kolebwa nyizo butagenda nyumo echo because of course gabo ndi sponsor nyizo butaga manti nze ntese chino ya abantu baje basanyuke of course wina abayimbi abalungi king sa ya kulembede ba artist then tata samu ya kulembede ba comedians then abayimbi abalabanyo baje basanyuke then baje balave kugamba mubula omuntu abeeredde wabantu ngabo wudde mbigambo biye muntu abeeredde wabantu abanji kumuzinda abadde mukono okuyamba kabalala okubeera okukola obulungi so abantu abalala bandize ne bafuna ekyokulabira ko cheki bawo singo obaka abantu boyambye okubeera kabalungi nabo tebakulekerera era abantu abasinze okujja okusanyukira ko kubato babadde mu entertainment industry bazaakola ki bazaayamba baza supporting ako ndoza abantu bandize balabe nti mu butufu obaka abantu bokwatidde ko okubaako we batuuka ate nabo babaako we batuuka bakukwatirako nnyo okay akatalekeka mu lugendo lwa katayo ogedde ku bantu bangi nnyo abayimbi olowooza nti nno okuposita wandibaddeko omuntu omu main sponsor naddala ku bantu bazaakola zi driver abayimbi abantu abalala Simanyi. Embere yo sobola jogera kote. Simanyi naye. Wancho gele internet ndoza nalava kulabi. Nga ekyetaagisa. Tusobola okukiyimirira mu abantu abali eyo. Abatazze kuyamba. Basponsors abalala simanyi naye. Twakiyimiriramu. Sijja gamba oba twesanga tukiyimiridde mu kati omuntu. Ojja kisobola weka. Mubamu ekintu kyokunonogane naawe ekyo kintu kitono nnyo. Oyagala kina. Bireke. So kati simanyi oba ki. Okay, kyonna kyaggwadda. Kyonna kyaggwa. Amina. Abanya ne Devos Kato Peter. Abantu bamanyi nga MC Kato. Nene sanyo lingi nyo, okubanga nzani esawe no atunziza media ezenja ulo. Big sponsors nga Sozo Properties, abasobote okoku atinako. Nebaza mukama Katonda, nti si changu, techiko lekeka, nchitegeza tuina kwe isamulonji na kutambula bumu. Nzani atunza wana abayimbi, nzani atunza wana comedians, nabaze kuruwa kato. Mwebale nyo, mwebale nilidala. Bakakasa enakuzo mwezi nga abiri mulimu yesandeja tugenda kukola ebyafaayo tugenda kukola likodi ekireka okirabu Victoria ebbanga lyemmaze mu industry eno gabuze emyaka 15 sirina muyimbi mu Uganda akoze launch
basinze nkozo kwenye kuse. Elanga lonchi kiyo sembe okola, ebadi ya David Lutalo, elana alogo concert, elogo go cricket olbo. Tore dokuwa UMV, ba Edi Kenzo, Kamal Beruzi, zena zivuga. Kole dokuwa UMV, ba Angela Karoleka Tiki Tiki. Kole dokuwa Bobby Wine launch, yakula Caroline na Musanga Ndeva. Kole dokuwa UMV, ba King Saha. Kole dokuwa UMV, ba Dr. Jose Camillion. Chetufu de Bamba, riba tete renyo. Nensala wanti, ganja kuse nyake kundu netano. At least nage industry, minota fali liyoko zeji, yenta ndepo. Sababu wengi zibuwa mwe, na kuzo mwe zinga abili mwuru mwu, januari, mwche mwambele wa ganda wa mwe. Nyongeyo kweta za sponsor, director Sozo Properties. Sema nyingi lichike nyeza kweba zamu. Memu kama mungu, akumisasuli de tata. Mwambele yon na, siku na kakuka sinweli Sozo, na atanyanukula. Embele ya COVID yon na, kabaka Sozo, ya mbele ya umumulonti, memu bubi. Nyongeyo kweta za manager Saka, nanyi ni chifo chino kilabu Victoria, uyotata jembi, andeze, wemba chameza na ngamba mulungogora, au bako la mwema terane njusa, manija saka neyanzi za nyo, neyanzi gi. Nyongele ukweba za haba imbi, haba imbi bimula hiyo bulangu mwema akoze, kiba zenti na senti zenda wa wadde, paziru wa mkwano, kama uli bensonga ya ngiruwa chitu kendo kuja kuzemi yake kumi nemeka, ya kumi netan, walona ratari kuchipande, mingwe bulangu mwema koze vuma zo kutuka, na baka kasati chitufu makina kubela na mbi. Nyongele ukweba zomu imbi kuwaita King Saha. Uwafunde kuotela Afrikana. Ya gambi ya antani kila chileke wani. Ya wakatu. King Saha wali. Ya konfami mze gabiru murumu. Nyongele ukweba za Professor Big Eye. Stabo so wa masanyalazi. Ya konfami mze na kuzomu za gabiru murumu. Tuli na ye. Nyongele ukweba za Baza Baza. Ya kuwebila wa Eksiba angibu na bafa. Ya konfami nze, aliwa ni nakuzo mwezi kamili kurumu. Nyongere ukweba za bakumendia, nzikawa kurembe dua, katusete mfamile, tata Sam, ni mama Sam, badimba, tulina moru na kuru, tata neyanzi za nyo, neyanzi gyo. Nyongere ukweba za mwenyindu, kuna ita asa ni mbonda, ya konfami nze, bajajama mwe ya nabu na, emandu wa gambi, akuru, kajewa aliasa ni mbonda. Nyongere ukweba za, wende mukila, viper ranking, wana wechi neka wano ya konfami nzida njuwaru. Nyongere kuna zaba hii mbi baganda bangere mkuzi na roo. Mwamuri mkano ni vada, spekta ni vada. Bawubi leko, wale mwana inaka imba. Paka itabi ya alava, kakute nso na wali. Nyongere kuna zaba kama ujenilari, fadiga, wama roo. Vete na njuwaru. Nyongere kuna za, pa MCs, MC Glad, MC Mata kufume, tina wubi leko. Kani ba promoter, tibe midia, ni kwa noja angemwe na. Bagala nyo, mchitu merewa, ena kuzo mwezi gabiri murumu, tukenda kule vipa. Nyongere kweba za mkuru wange, MC Jerry, zi yande taku Victoria, nchine kawano. MC Jerry Jerry, yanja gali za nansebeze li manigia saka. Nalijo nalinyangwa, naenda li nalinkulura, ngarawe mbera siyachi, si nyangu, nangamba amu lungo sembi, lo manigia saka, ila naandesa, manigia saka, nanyaniliza, ninyingire chintu. Nyongere kweba za manigia peri, manijia wakali faga na gawari, angkuli ya kama wanangamba wakata jiriwa, ne aganaka enzo kwa yaji, wakubwa na kutu. Mwe bale nyo, mwe bale mbwana, mbawe kurunga mbakaka sa security, okay, security, guru. Ninawa kuru wempise, mikuwana jagile, mkendo kula makuwa, mbitio vya njawo, na OPs, na OPs, na kasombela, ame senior secondary school, jema kuni na senior 4, bagienda kuba wano. Ninawa OPs ne OPs, abasu mendoko, Entebbe Air Force. Bagenda kubera wano, abamu mukama ya bawa, mainja bagalina. Niba ze kuruwachi, kuruwaka tu, inakuzo mwezi gabili murumu. Bako wola, mojetu berewa, mojetu ya gale, mojetu mimirwe. Mba wakurunga niba za kabaka Sozo. Baganda bange, nzesema nyi Sozo chenyiza mweba za. Kwa nasanya lala, mwoyampi tanangamba jangu na office. Na kwa wansi, nengurugu sama ziga. Nembuza mubanji bonna nzani asembeza kabaka Sozo. Na afisizo bude na atula wano. Elamba kakase na kuzo mwezi gabiri murumu. Mbu, ali na akenja ulu. Na ange kesimanyi kagendo ugumbo nile ula mudwangi. Akagendo kuchuso bila mbwenga sige na kusigala. Na mwendi. Mwema lenyo, mwema lulekala. Kanange, media houses. Bukebe TV, NPS TV, Sanyuka TV, PBS Telefina. Bandange, TV zezeja ulo. Mwena nivesa sokote kwenako. Media houses, Spark TV,
banange mwebale nnyo mwebalire the radios ez'enjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala nsigadde nze musikato drive master nze nkulembera abala ne bakomerera mu kazannyo k'okunoonya abantu tebabalimba ndagala nnyo bamukakabantu olw'omukisa.